Olwaleero ministry y'ebyettaka etesetese olusiisira lw'ebyettaka ku ofiisi ya Ttaka District omuli Mukono, Kayunga, Buikwe ne Buvuma olubadde mu kibuga kye Mukono n'ekigendererwa eky'okuwulira ebizibu abantu bye basanga ku nsonga ezikwata ku byettaka. Olukiiko luno lwetabiddwamu abantu wamu n'abakulembeze okuva mu district ennya ofiisi ye Mukono zeekolako era muno abatuuze balumiriza abamu ku banene okubatulugunya ku nsonga z'ebyettaka. Ttaka ng'ensonga esinga obungi ziri ku ttaka erigambibwa okubeera public land. Public land abantu baffe baberako ne bazaala bwako ne bazikako abantu ne batamanya nti bali ku public land. Abagagga bagenda ne bajja ne bakola olukweso kweso ne bafuna ebyapa ku public land ate manya zibeera nnene. Ekyapa kiri muno tata bange yakiteeka muno ne bakikyusa ne bakiwa. Mulandi tata mwe yakiteeka ne bakikola ne bakikyuwa omusolera akikyusa n'akibba nagenda okujja nga kiri mannya malala. Ku mukolo guno omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Mukono Hajjat Fatuma Ndisa Bannabitaka alabudde aba poliisi y'e Mukono wamu n'abo abeeyita abanene mu gavumenti okukomya okwenyigira mu nsonga z'ebyettaka. Tulina obuzibu bw'abo abeeyita kye batali nga ba probation officers ng'aba poliisi baffe abakola ku land desk nabo bafuuse abazibu mu bintu by'ettaka. Babuzaabuza abantu eyo ensonga z'ettaka ne bazifuula criminal all the time ne babuzaabuza abakaddamu. Mbadde nsaba abapoliisi basigale ku mirimu gyabwe ensonga z'ettaka zisigaleko abaakola ki abaazisoma. Nabitaka alabudde n'abamu mu woofiisi y'ebyettaka etwala ekitundu ky'e Mukono okukomya okwetwalanga ab'ekitalo n'abategeeza nti ofiisi ze balimu za gavumenti. A public office. This is a public office. Abasirikale baberewo omuntu ayogere ensonga lwakyajja ekitabo kibeere ku mulyango omuntu awandiike nti ngenda kulaba pass nsonga ki eri official. Kubanze okulaba omukozi wa government seetaaga kubuulira askari nti ngenda mulaba lwa nsonga gundi. Ye RDC we Kayunga, Wuma Ludumba, ategezeza nti emivuyo gy'ebyettaka jigenda kulemesa enkola ya parish development model. But there is no way how enkola ya PDM jigenda okutojera okujjako abantu nga bali assured bali secure kutaka we bagenda okukolera. Kyetuva tubasaba muveeyo mutuyambe ku byettaka. Omumbejja Nassau Grace, Delta TV, Amasukkulumu.